Ennaku z'omwezi nkugambye ziri 27 Juni 2024. Ndi omuweereza awo Ssemwanga Kivumbi bantu balamu. Okuva mu 2008 mbaweereza. Nze mbaweereza programu eno ey'ekinonnogo kuva ku ssaawa 4 ez'ekiro okutuuka ku ssaawa 5 ez'ekiro buli Lwakuna. Era nze mbaweereza kadongo kamu buli lwa Sande okuva ku ssaawa 4 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa 6 ogw'omutuntu. Era nga bwe nabagamba wiiki ewedde, era ndooza mumpulira, kaalimu ekiyongobero kya muzeeyi bijja kiro eyatufaako taata waffe Ssenkulu. Bwentyo katawadde tannadda kumpa somo kubanga bwetufiirwa taata naye ate era aba afiiriddwa. N'olwekyo munzikirize ngende mpola mpola n'ebibuuzo bye mwambuuza ebingi bye simalangawo. Mbasaba muweereze ebibuuzo bimpi. Buuza ekibuuzo kimu naye gwe n'owempereza olugege lw'ebibuuzo. Weereza ekibuuzo kimu sobola okuddamu. Naye omuntu omu n'akyusa amannya n'agamba nze gundi ow'egindi n'akyusa amannya ate ogenda okulaba nga essimu ennamba kwaweerereza y'emu ate ng'ekulaga ekifo tiweegindi akyusizzamu. Tubeera abalambulukufu. Bino si bya kifere, twebeereremu. Shafiiki e Kasubi ndoota omugenzi eyafa emyaka 2 emabega. Muloota ampa $600 tuzigabane ne muzzukulu we. Kiyinzika okubeera ng'emmandwa ya Walumbe yeebanja. Ebyo mbibagamba. Emmandwa ya Walumbe yeroosa abafu. Ofudde oyogera n'abaafa, oziika okukabira abaafa. Ne Kabaka tamba ne Kabaka sajja bambadde ebiddugavu, kugwawo akisidenti, kuliya Kivundu, Nsowera, kunnyogoga, kusannyalala. Butukula tulo niwe bakanga busaasa. Bannange emmandwa ya Kabaka bulamu kinene batenda najja kuleera Walumbe. Eba eyagala ogisamire, ogisalire bakusiba amaliba era esimirwe ekinnya kya ennyanga zaayo n'ejjembe lye liwangibwe. Wano ogambye taata eyafa oba ssenga ino ayagala ogisamire era ogenda kusasula siringi ezo ng'ogenda ogisasula. Obukadde bw'essente obwo kyekyawo kyakulaga. Ate ekyokubiri eyinza okuba ng'erimu eddogo. Bantu balogera nnyo mu mmandwa ya Walumbe ne bakuwongerera ne bakola ki n'otandika okugwa ebigo abamu gye bayita ensimbi. Kati ekyo kiba kyetaaga kutazaama ku mweso ew'omuntu n'akulagula ekituufu. Shafiiki Kasubi naye Shafiiki nze njagala amanya kivula nze neyogerako Ssemwanga Kivumbi bantu balamu ndya nabasi nengamalayo n'ogamanya. Era omuwandiisi w'ebitabo bino bannange n'akatabo kamu Abasajja Nsolo kafuluma novo kalungi nnyo, kalimu engero, kalimu ebisoko. Nako mukanoonye Basajja Nsolo zimu zirya zinnaazo. Temulindeyo ekipya nakyo kye natuuma woofiira ng'olabye bingi. Ssaalongo Byansi e Kayunga ndoota nsiba keesi y'omufu ku piki era kyekimu mmandwa ya Walumbe. Ne mukulu wange mu kuziika ne bandeka. Gw'oliko emmandwa ya Walumbe ejja kwavuwaza n'emmeeme y'emabega eveeyo. Bakukyenda kyesibe ogwa ebibbu owulira Ekivundu oba otobonyiriza. Eno Ssaalongo Byansi byakoleka mmandwa ya Kabaka bulamu.
era nono Ssaalongo Veno Godfrey e Butambala nasiba abaana n'esente zika baana ki eyabasiba yali ani wabasiba mu ggwanga ki era Manaalongo ebintu bino mbibagambe tomala gaga abamu mulowooza nti okusiba abalongo obasibisa nkoko njeru bwe mulowooza tulina ebika by'omusujja ffena tetujja kugamba nti tojja kunywa mululuuzo oba kwiniini yajja okugutwala musujja ki bwe gunaaba typhoid ddala pasparamu ddagala ddala infection ddagala ddala gyonna misujja kati gwe ddagala ki gw'ojomala kwekatankira abalongo bano maama bwe yali mukyala wo bubonero ki bwe yafuna ng'ali lubuto kino ekyo nkibagambye nnyo ne mu bitabo byange nsibayo abalongo weebuli bubonero ki omukazi yabuliidinga ng'ali lubuto ti abo bamusoke basibwa na nkoko za kyenvu oba enjeru nga z'amagulu ga kyenvu maama yamera envi Naalongo yafuna ebbala yasesemanga ng'omanya nti abo bamukasa basibwa nkoko njeru nga zina amagulu maddugavu oba ga kiragala baba bamukasa bazaaliddwa n'amannyo tibamuwanga basibwa na nkoko lujumba omumyufu oba lujumba omweru gwetwala nti buzadde bwe baba bawala enkoko ezo musisi yayita basibwa na nkoko zaki za kitosi gure balongoosamu balongoose baba baddungu koko ziba za kikofu oba za lusubi maama yabundula amazzi ng'abazaala baba mu bwa mayanja mayenje babazadde balina ekinnya mu kyenyi wano bagamba nti omwana maama we yaziika ng'ali lubuto abo baba walumbe nkoko nzirugavu buli omukyala bubonero ki bwe yafuna yabundula musaayi lubandwa ng'abazaala nkoko kizamusoke ebintu bino nzize mbibagamba naye mwe mwakikwata bukusu nti nkoko njeru nedda era wabasibi ani oli wa ggwanga ki singa onoobeera omunyarwanda n'osiba enkoko zino mu mbugo abaana mu balongo ebyosibye bibyo bweyimbira bibyo nga bano abaana balina puroguramu nti neeyimbira byange omunyarwanda takozesa mbugo oba omulundi maliba ge bakunya mwe basibwa balongo ki singa kuliko eyasoose emikono kiboneka basoose kusiba kiboneka mu bwakasoole basibwa basooseza bigere basoose kusiba kasobola asooseza ebigere kale mukwano gwa saalo vyo okubasiba siki ate abantu mwagala abalongo mulowooza okusiba abalongo bwe bugagga babasibidde mu ggwanga ki ani agenda obbasiba Naalongo agenda okubasiba omukyalo ono kiki wa ggwanga ki gwe Ssaalongo ng'ogenda okusiba abaana bano
basooka ne bakwambaza ekifundikwa kyobwa Ssaalongo nga gawadde kuliko emikalabanda kuliko emigo emmandwa ya Muwango bakawumpuli bamweya naye yakwambaza nga tulina luwuuze n'okubasiba Nnaalongo nayo neemwabaza olubugo lwa Nnaalongo nakazadde kuliko ekikooyi kuliko empale yaako bubugo n'ekibbo n'akamba akambejja banange sitomala kaveeno nti kusiba baana tasoma mutumalira ebiseera ebyo mbisomesezza era numulinga abangamba nziremu ate ntampandika obutabo obwo akatabo akaddamu ebyo byetusomesezza Ssaalongo Ssaalongo nga bajja bangi Ssaalongo Magunga ndoota ndi ku ssomero nagendera mu mmotoka njeru ekisooka kitambo kyekikulosa ng'oli ku ssomero okola bibuuzo ekyo beeyayo nomaanyi ti buli lwe ndoota nga ngenze ku ssomero kiba kitambo kyammwe jjajjaawo ayagala osamira ekitambo kye kyekikulosa nga weegadanga oli ku mukazi opimpina oba omusajja akupimpina kitambo kyammwe ate muzimu omutono guba n'ebitambo bina bw'oloota ekitambo nga gwe omusajja gwe okozesa omukazi ngoma ekitambo kirina ennyumba kyekirina okusooka ekinene kyammwe ekyomu nyumba okomba akazi mu mbugo kitambo kikazi na binene olaba kitambo omukazi akukunamira ngomanyi nti kinene na binene naye kwali notantema bantu tubaaga bantu nti kinene kyawanga buli omu akolebwa bubwe bw'omukazi olwota ofuuse omusajja okozesa manya nti kitambo kisajja kyekikuba kinene kya nnyumba olwota okunama osikiriza ssenga nti kitambo weemazisa ekitambo ekyetera okwezikumazisa masturbation kiba kikazi naye ani akimanyi bwe kikolebwa kisalirwa mbuzi enzirugavu n'enkoko n'ebigendamu bingi gwe kwe kiri tekigendamu bintu bintu byakika nti gundi taata ne gundi asonga akuŋŋaanye gwe wekka nagenda emmotoka njeru mukasa nzize mbibagamba akatabo ebirooto by'embuya gawe kali nakaddamu kali printing buli mmandwa byeroosa emmotoka njeru kuvuga mamotoka kutambulira ku nnyanja kuloba eyo abaira mukasa nga n'amalusu gakutuga yameza abakyala ebirevu ne kabamba ggulu mu kifuba kyabwe boke bayita ng'abasajja bakayita akatto k'abakyala mukasa nga ndagula ugenda kuba musawo muganda pewo ziriko akabwa kayingiza mu mmotoka ya n'eddungu omulina ke kabwa ne katuga kali emmotoka neba ne katuga nazingako omusajja nazingako omwese nga bw'aŋŋamba okirabye ogenda kuba mulaguzi olina ddungu ate era empewo zo bazisibira ne mu ddungu gemakulu Juma Kato ekasana emikono mu biseke mu nnuma olina akakomo ka lubaale kekalumya ebyo oluvannyuma lw'okuloota akasota nga kansala emisala ebiri emikono gyombi olina amayembe abiri gyagala ogisala ogawanga n'empingu ya luwa bagiye kwetaaza ebanga musota tugiteeka ku mukono naye nga yakakomo gabola omusota bwe gutambula. Hanifa Nabuule Nakatooke Butambala njagala kugenda bweru nkolere lubaale nina ebigali nsobola okubiteresa bwe nkomawo nentereeza bw'oba osabye bajjajjaabo bwe baba bakkiriza basobola nosaba jjajjaawo n'obiteresa nnyoko oba n'obiteresa omuntu gwewezi musimbu mu keesi ekyo sikirinaako nnyo bukugu bwakyo. Kakooza Nyakaana ndoota nvuga emmotoka njeru era oyo mukasa
ndoota ndi mukifundikwa nkutte omukira gw'ente bampadde omukira enkinga ya muwanga bakuwagala muwanga yomusamire n'ekifundikwa kya jjajja mukira gw'ente black bampadde omuwala bampadde omuwala n'ekitambo ekikazi kyasalirwanga ente era ente eyo bwekisalirwa nekiwangibwa kuvaako enkinga yaayo erina okuvwako newundibwa kano akaleebeeta wansi. Omwami nankwata nga nvunaana lwaki siva ku mukyala we era okiraba tulina ekitambo ekisajja nakyo kikubonyaabonya n'ekikazi era ndoota nvaamu ekiwuka mu kamwa olina eddagala ebbi lye baakuliisa bakaawa Henry eruweero ndoota nsika embuzi nefuuka embizi eryo ddogo gende wa sheeke akulombere Budua nakku ebusajja Gombe sajja wane Kavule Saala Nakaseke wane Saala ndoota nyambadde chaini mu Bulago nyambadde ngo mu Nigeria oyo bamweyana yenanyini Masape era omutwe gujja kuluma yayagala omwambazi oyo bamweyana. Ndoota engo n'obwana bubiri obweru ku muvule oluusi amazzi ameeru genda mwazaalibwa nga mulina wazaalibwa n'engo bwe bwana obubiri maama yakola ki yabundula amazzi nga meeru nga mangi era ewammwe engo yasimbirwanga omuvule. Richard Ebbanda baaza batya Lubaale bamuyimbira ogendewo omusajja omukulu amanyi okwaza Lubaale ow'eggwanga lyo ne bakuba eŋŋoma ne babatuuza ku mwaliiro gw'olubugo nga bamaze obbanaaza ne babakwasa omulamula ne babateekako emige olweza n'ebbombo nga n'ebyoto biteta Lubaale ne bamuyimbira okuva ku ssaawa emu paka nga 8 n'enkeera bwe batyo ogw'ekiro. Ndoota emisota gingoba okumbojja n'abasamira amayembe g'ewammwe gegaloose emisota abasirikale mu uniform baba prison babaaki jajja ekyo nkibabuulidde nnyo kuvuga mipikipiki kuteeba ggoolo kusamba mupiira kukwata ggoolo kwanula miyembe mayembe misota kiyembe busajja kuluma maanyi g'ekisajja okubula n'ente enzirugavu engoba geyinza okuba ejjembe erimu lisalirwa ente enzirugavu oba ekitambo kyewammwe oba walumbe bebasalirwa ezo ente enzirugavu ennume oluusi nvuga mu motoka enjeru neegwa mu mazzi oyo mukasa gino zompe Richard Bbaale naye Richard baagala osamye Lubaale ndi mukiga nekinene ennyumba ne bulamu bindi bubi nnyo ewammwe kirina ennyumba kumeta bihogo ate bulamu gwe bayita Kaheeru era tubisamire kati nze munnange nkusanga ewa okugamba nti genda ewa gundi Kimbowa Frederick Eryantonde nina emyaka 29 ndoota Kamiliyoni omuyimbi nga twekuba peneti nga bwe twesiiga eddala oliko bamweyana ayagala kumuwa bamweyana yaloosa abayimbi bonna okwambala bichaini okwambala ekinigeria gemasape ozanya ludo ozanya drafti ozanya portable olota abalalu olota oyo kyakasasiro abalalu sente ebinusunusu olota okuba ndungo oli mu kibuga bamweyana abayayi abanywi b'enjaga bakifeesi oyo bamweyana. Ndoota ndi mu kyalo bakugamba kudda mu kyalo ozimba essabo bamweyana yagenda okukola ne mukooka kande tutambula tukola ono Kimbowa Frederick Kimbowa Ngonge tutambula tulakula nsanga Kamuje nga bwangamba nga Kamuje nangamba bwenkyali omuto okukola ensonga sebo gwoliko Lubaale ensawo ya Lubaale yammwe yali ya Kamuje
era omuzimu gwolina gwalina ng'erinnya lino eryakakande kebakulaga. Omuzimu gwolina guyinza okuba bunyonyi ba mukago nga baguyita ani kakande, era bagenda kukulaguza bamweyana. Era ensawo ya lubaale wo enkulu ey'ensolo ey'obutonzi kamuje, era tuzigula. Balinda Derek Omunalwanda ew'obulenzi mange Murundi naye ndooto omwami akampi ennyo mu kagoye aka red Samira ebiteega byewammu mpewo z'ebukojja. Era ono Nakalanga simanyi wamwe bwe bamuyita Nakalanga nga bula akasala sooti omuyimbi nga bula buno full stop ogwo omusambwa Nakalanga ogulwaza ani abaana ne bazimba agatwaga nene ne balutamu amazzi. Ffe ne waffe tugwambaza olugo olweru tukomaga ku mutuba nga gwamera ku muti omulala waggulu ne tugubumbya n'emmindi ne tuguwa n'omuggo ensolo kwe zeekuuta mu kibira n'ebirala. Simanyi bakugubira mu Kirundi naye kati bagandoza gufunire soka ogufunire olugoye olumyufu nga kampita nti muzzukulu nti bwemba njagala okugaggawala njagala obugagga obw'ensibo nkole ekitambo kyebukojja ntandikirewa noonya nkusindikewa omulundi oba noonya omusawo mulundi amanyi bayimbira lubaale bamukubira embuutu akikole ogaggawale. Baligenda Derek Omunawanda ew'obulenzi kino kyangu nakatulya wano kyawededda. Emisambwa ikutuwangalize mukiŋŋamba nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala bawuliza abaffe tukuyigiddeko bingi mu byotusomesa naye nfuna obubaka bungi obw'ebitambo ebisambwa mandwa mizimu mayembe nga byagala bisamire mukwano birungi jawuhara omukyala Omutanzania ndi Mutanzania nyaffe omuto ebyaffe byonna yabyonoona tetulina mirembe nkusaba otuyambe bwe tutandikira tuli bubi. Muli Batanzania bagwanga ki? Muli Basuubi? Muli Bahangaza? Muli Baziba? nga boga mu Uganda tize ni muna Uganda naye gwanga ki birungi simanyi gwanga lyo kati nze ngugambe nti genda wagundi ku buli gwanga ne ola naffe wantubeerawa tulina Abanarwanda mu Uganda tuyinza kwepankira ku Nyabingi waabo bo Murundi oba katugambe nti Omuteeso era nakufuna Muteeso amanye ebintu ebyo tasobola. Njagala omusawo Omunyoli bannanga amanyi omusawo Omunyoli ng'amanyi okujjanjaba ng'amanyi ne lubaale nkwetaaga essimu yange eyo kye muba munfunira kujoba onfunirako 772 556 33 anamunye omusawo Omunyoli nga mwesimbu nze ne bono ogamba nti wamwagala nti ali Budaka ajja kutujja kugendayo baba birungi jawala ndooza nkuze era ndoota ntambula bwengwa mu bayayi bamwe yanayagala kumuwa bibye okunziba nga banzibye tuyambe lubaale atuluma okukuyamba munnange mu ggwanga ki nakyo kikulu nassejje ekigalama kanziira ndoota muganda wange aleese ente 3 n'eggaali 2 n'akaveera k'ebinyeebwa ebisuse nti oli amugambye tutandikirewo nga nzikola nga bwe tukola kasubi babalaga ebintu bye mulina okugula ente 3 museye lubaale eggaali bazeetaagawo zino ekibuuka omumbaala kasibungi omugugu gwe guli mu kaveera era ekijjo tekubula binyeebwa bino jjajjaawo nassejje munnanga abikulaga bulungi nessawo baagala olizimbirewo Serwadda ndoota ndi ku ssomero era kitaabu omusomesa nanjijjako essimu yange
kyaliko ejjembe lyakiwanuka yessimu. Florence Makerere, nazaalibwa n'akatuli kamu ku kutu okwa ddyo. Ndi mulungu, ye mulungu Kiwubi era musomesezza mulungu wandawo. Era ojja kuwunya ne mu mbugo, buli kyokola kyonna kigaane. Mu katabo ensiba y'abalongo muli nnyo Kiwube oba ye mulongo asooka. Ini mu kitabo abalenzi abalina ensiba y'abalongo b'emisambwa mwoli Kiwube. Kakabe kamu akatuli ku kutu kamu bwe kati oba mulongo Kiwube, oba bubiri oyinza n'okubeera ng'okalina ku kigere oba mu kibatu, era oba mulongo oba osibwa. Abamu abawala muzifuna ku za ssenga ze musika ng'emu eriko akatuli, era oba mulongo wandawula era osibwa. Walulya Mubende, webalo tusomesa kale ontumiranga ku nkutumidde nnyo Walulya. Kibirige ebakka mu Busiro, ndoota nfulumizza ebyange ebweru nga waliwo abawala babiri, abasajja babiri, omu n'ankuba oluyi, omuwala nga bwe mubuuza ekibunkubya n'ambuuza ekibunkubya netwekweka. Omuzimu jjajja owookubiri omusajja ne jjajja owookubiri omukyala gikubanja, oganye okutukola ebintu byabwo. Wasamira omwami muzimu jjajjawo owookubiri azaala taata yaba asooka jjajja musajja, amuzaala kitaawe jjajja owookubiri. Oliko omuzimu gwa jjajja owookubiri, be basajja ababiri bolaba, ne mukazi we tukisamira nensamira bantu balamu ne mukyala we Nakiyini, ng'emizimu gyombi njirina era bangi nnyo. Naawe gwe jjajjaawo azaala kitaawo mpa kyakulabirako. Omukazi nga yafa ne jjajja musajja nga baafa bwa nga balina lubaale, omuzimu gwabwe guso gyabwe gikwata n'ogisamira gwe aliko lubaale. Era toyinza kuloota bintu bino nga tosobirina, tekisoboka. Era bw'oloota ye sayidi gy'oloota. Bw'oba oloota bukojja ng'omanya gy'olo oba kikaakyo banywanyi b'omukago gye wakulira, olaba oyinza okuva wano nze Kivumbi singa mba nkyasobola okudda obuto neekaddiyidde nenva wano engina ne bankwe nenkulira ekkooki mu mikwano gya taata. Lubaale w'abakooki ankwata kubanga nakulirayo nali emmere yaabwe nenkola ki? Walusimbye ebbombo ndoota, olaba ebibuuzo bimumbuuza ebisinga nzize mbiddamu. Walusimbye ebbombo ndoota emisota ku kiswa ogwa kiragala n'ogw'amabala. Baakwata amayembe g'ekika ne bagasuula mu kiswa, baagala ogagyeyo gaziikululwe era ogasamire. Kye bakulaga Najjuma Mariam era gali kuggwe era gajja kubbiso beni paadi z'abakazi. Najjuma Mariam ndoota nsabira abantu ne bawe ogenda kuba mujjanjabi. Lubaale nyiza okuba nga nkwambaza ekifundikwa n'ebigambo by'enjogera jjajja kakkana omuzukulu mu obulamu mu emirembe afune ssente agenda akobakole okukusabira. Jjajjaawo n'ofuna enakakkana n'okola ogenda kuba musawo mugondo. Najjuma Mariam ndoota nnwanagana n'ebisolo n'abantu nga mbawangula era ogenda kuwa muwanguzi. Lubaale ali ku ggwe ng'ojjanjaba amalogo. Oluusi nga ndi mu bantu nga bakuba eŋŋoma nga bwenzina gw'oliko lubaale weewe. Bana ebibuuzo ebiri self-explanatory bwe bityo ebyolaba bannange. Kivumbi ndabye mutaani wa Nakabugo ali ku Metro Farm 9-8 nkyalisemu nga Kivumbi bantu balamu. Puroguramu eno ebeerawo buli lwakuno okuva ku ssaawa 4 ez'ekiro okutuuka ssaawa 5 ekiro. Ennaku z'omwezi 27 June tukukuba oluku mu mutwe. Nabuuma Jovia ebamunaanika. Ndoota ndi n'omuyimbi Paulo Kafeero nga bwe muyita nti taata nga tuli mu ttooyi enkadde omuli ekikolo ky'akatunkumu omukalo. Gwe tolaba nti Kafeero mufu era olwose ttooyi, tolaba nti Mandwa ya Walumbe. Omuzimu gw'olina musajja
gugenda gumanya okuyimbira lubaale gumanya okuyimba gwolina nabo eri abantu abalina obuzimu obuyimba luyimba ku luyimba kati nga bolaba mukwano gwange kali mu luzungu oyo ayimbira lubaale kigambo ku kigambo luvaako kakyeyine ku kakyeyine naawe najjuma olina muzimu musajja Kafeero yali musajja nga muyimbi omuzimu gwo muyimbi ekyokubiri Walumba omulina Kafeero yafa ate era olaba nti olina abantu obakuba n'obawangula ogenda kubeera ng'olina amaanyi ng'olagula n'ojjanjaba abantu ne bawona ekyokusatu nga baagala ogenda oyaze lubaale nga bakuba eŋŋoma abantu nga bw'ozina bw'otyetyekula amazina tyetyebula amazina empewo ziri kuko Katunkuma gwe muti omukalu gwe baagala gwolina okunaabako n'ebirala bya kaffe kye tusijja kwogera nga musumula lubaale Nalule Susan Ennamugongo empewo Nabuzaana Mukasa Kiwanuka zisamirwa zitya mu kitabo kyange entendeka ya lubaale mwebiri obutabo mwebuli era bazikubira mbuutu nezijja nezoogera buli emu nebisaba ebyayo nebagibuuza ebibuuzo byebiriŋŋamye mwebiri ne mu nsalira n'ennyingiza ya lubaale era buli mmandwa byesaba n'ebibuuzo byagibuuza mwebiri maama Nalule oba tozobula jangu ewange seeta obutabo weebuli twalugyesatu oba genda ku Bulange Mmengo wemugula certificate obutabo weebuli ku geeti ng'oyingira mu Bulange mu Uganda Tourism Center weebuli oba mu ofisi yange mu Kisenyi ku Nakayiza oba mu Mukono bookshop ng'owoni Kampala waggulu wa post office ku Colin House mwe muli Mukono bookshop ebyo ojja bisangamu abisangemu kwata ssente ogule ebitabo omanye ebyogenda okusamya naye nze ne bwe naakusomesa tojja kutegeera ola tusobola okugula bukedde wa ssenga olwokubiri n'oyiga ebyokwepimpina naye kiki kyoyinza okukola nga tokisomye ffenna twasoma era omala kusoma n'omanya kino kaabe musawo muzungu era bamutwala mu ttendekero naye ne bamusomesa n'ejjayo n'ebitabo n'agenda mu library n'asoma kati gwe atayagala bandange mufunye omukisa mbawandiikidde ebitabo by'obuwangwa bwe babisamira mbanange era nakyo mwagala nkwate bukwasifumu mbafumite ne bonombuuza ebingi siina bwe ngenda bikola mukwano gwange ninawe enkoma si buli kimu kyonna nja kukyogera ku mpewo nedda n'emirimu gyazo kubanga nzirina ndoota nnyo amazzi n'emigga mpewo zonna buli mpewo yonna nagiwandiikako mu kitabo entendeka ya lubaale ne mu nsalira n'ennyingiza n'emirimu gyekola buli mpewo omulimu gwayo oba ne mu birooto nembiteekamu kati bannange Nalule oli waŋŋonge oba oli wankima simanyi gyogwa naye nabibagamba Nabuzaana ya mulezi w'abaana yayambulula yagoba amalugu gonna yayambulula bwe baloze Nabuzaana Kiwanuka yalwanyise yayimulwanyi w'entalo yalwa era bamuyimbya bamusalira endiga n'enkoko eyalujju ne bakusiba amaliba Mukasa bamuyimbira n'asalirwa embuzi enjeru n'enkoko enjeru ne bawuuta omusaayi omulimu gwe nanyini ssabu kati bannange buli kimu kyonna nakimalirayo mu budakiika mu ssaawa emu gye bampa byonna mbimale Kamulegeya nagabula omulongo mulongo ki ndoota kitange atta omusota omunene awaka mulina mwatta musota gwabwe bavugaana okuddayo okutta emisota yinza okubeera nga lubowa gwe n'ogutta ne weereetera ebizibu ekyokubiri muyinza okuba mu kika kyammwe nga mwatta ttimba nga jjajjawo kyammwe kati oba wamugabula kati nze nkola enkya munnange weebale waliwo ebibuuzo bannange mu butuufu okuva ule najje wano sinaawo kibuuzo kiri kyankutte mugamba nti guuguno sigulina Gombe empereerwe
ndota nkwata ensonzi enkejje mu ttosi samira amayembe mukasa gumukolo bamukozesa gw'okuvuba genda osoma akatabo kange entendeka ya lubaalo labe emikolo gye bakozesa mu kasa ng'omaze okusamira byonna mu ebiri bino nga mwembisa wajufu ndota ndi baganda bange mu nsiko oyo ddungu yaloose ettale kudduka misinde mbuwa kudduka lona gy'olaga kutolontoka misinde sekoko nkwale mpologoma binsiko kibira mbuwa banange sebugwawo mu Nabuddu kitange yafa mu 2009 ndota gye yaziikibwa mu kiro emmandwa ya Walumbe taata yamutta gye bakulaga bugisamire mu kiro ewasenga natuukayo nenvaayo akasolo akangoba mu kufa kwe bakulu bange tebaŋŋambako oba wali wala kati baagala osamire emmandwa ya Walumbe era baagala ogenda omulimeko kitaawo ekyokubiri emmandwa ya Walumbe era naye agenda omulimeko Jonathan Emmende jajja Kibuuka Omumbaale mulangira bamuwaki era olaba obutasoma akataba ensalira n'ennyingiza ya Lubaale Kibuuka mwali n'ebimuweebwa byonna ntwale jeji n'osoma esatu bwe giti n'omanya ekitabo kya Katikkiro kya 10,000 muganda wange ono gundi awandika Mawole Muwonge researcher ekyo kya 10,000 ebitabo byeba n'emitwalo esatu bwe giti Sebo Kibuuka Omumbaale Musese nakulaga kitaawe n'ennyina mu ebiri ne mukazi we ono mwana wa wanne bwe yeddira nkejje Kibuuka Omumbaale byonna ne story yonna bwejja byonna mu eri mu kitabo Sebo bamuwa embuzi emmyufu ng'erina ekiyina mu makendegere gye musalirwa ey'ekirevu Sseddume n'aweebwa akagaali maanyi ga kifuba n'aweebwa effumu liringa kasaale baliweesa gyeriri webatunda ebyobuwangwa n'aweebwa akasaale kennyini n'omutego gwako n'aweebwa butida katiproto bagimuwa gye muyita zomba oba empendo n'omuggo ogwetisse ku bintu ku ggaali kuwasibira ebidomola ng'ogenda kukima amazzi nyabo Sebo Jonathan Emmende ebintu bino mu ebiri mumbuuza ebibuuzo nga bitali mu butabo bwe ogambe nti tebiriimu Kaliisa Busega entindi kyeki entindi y'olutaali mu Luzungu mu Kisiraamu y'emimbaali kitwale bw'oba oli musiraamu mimbaali sheeke oba imaamu waayimirira mu kutuba y'entindi bw'obeera omukatuliki protestant father oba ani kwabuulira y'entindi fene ewaffe entindi muwanga ke kayumba akabeera emabega pooki w'essabo bwe kati akakolanga era nga bwolaba omuzikiti we waterekebwa ebintu bya muwanga era we wabeera n'ekiwu kya muwanga gy'okijja yandibadde nga kabada era mu musomize waatuula n'alyoka akulagula gye bayita entindi era mu kitabo ebyo ensalya n'ennyingiza ya Lubaale ebintu bimu ebiri n'entendeka ya Lubaale mu ebiri ndoota ndi n'emikwano gyange mu dduuka ly'ebyobuwangwa anguza entindi nga ogenda kubeera okugamba ogenda anguza omweso nga bwaŋŋamba mulina okubeeramu ennyondo ne masitaki ogenda kuba musawo muganda omweso ogenda kuba n'omweso ogamba guno ogw'empiki oba ogw'ensimbi eŋŋanda otandika ogugula senkulu atandika ogukupangira bagusalire temubula ebisumuluzo ebironde
kironde mu kkubo mwesole gubulamu kintu kisumuzo kironde mu kkubo waliwo bisoogera ku mpewo naye kati wano kibakulaga ye master key n'ennyondo yakiwanuka entono tebulamu Namubiru ndoota ndi mu kyalo nga twambadde ebyeru n'ebidduga baabakyala n'abaami nga baagala mbagabule lumonde muwogo n'endala emmere y'omu ttaka ng'omwami bw'aŋŋamba tubeeko kye tukola oliko omuzimu musajja n'emisambu emikazi naye onayambadde ebyeru abeera nagaddya omusambwa gwagala ogwambaze era gwe gufumbirwa ekijjulo kino ekyemmene olumonde biki jajjawo kyakulaga n'emmere ey'omu ttaka n'obeera n'omusambwa era gwe nasomesaako omukyala omula kubanga olaba abakyala kooga mata nagwo ogulina nakayima lubaale omulina bino bibi era ogabuli Kiggundu Shafiika Butambala singa ab'ekika beezaalamu omwana oyo n'akula bw'afa aziikibwawa akolebwa omanyi aziikibwa ku nkomerero y'ekibanja kyammwe wekikoma ku mwiso gw'ekibanja kyammwe ne musimbawo n'omutuba gy'aziikibwa oyo Zikuyenga era namuwandiika bulungi mu balongo omwana oyo ayitibwa Zikuyenga era omwana oyo asibwa Zikuyenga gwe genda okebera omulongo Zikuyenga mu kitabo ensiba y'abalongo aziikibwa kutaziikibwa ku kijja kyammwe kubanga ab'ekika mwezaalamu Zikuyenga ne mukola ekizinabbo Kinyonyozi nabiwandiika bulungi kityo Asadi ekindeko bakiri luddawa ndoota ndi mu kyalo mbuuka emyala ogwasembayo nga munene mukwano gwange nga bwandaga enfudu mu mazzi genda osamire Mukasa era bamusimbire n'ekidiba mubeeramu enfudu tulina bwe tukikola anange bibuuzo byangu nnyo bino era Ssebuggwawo munnabudde era nambuuza nnyaffe munankole yatuzaala mu Muganda nyoka abeeranga omunyolo n'akuzaala mu kika tulina olugero nnyina yafa n'aziikibwa e Buddu mu kibanja kye tukole tutya okuzaawula ekika kye kuba alwala nnyo tetumanyi waabwe mugende ew'omusawo Munyankole maama ye katuta nnyina Munyankole tunoonye omusawo Omunyankole embuutu zivuge Lubaale ajja amwogerereko amulwaza amulagirire ekika kye nolina ekigoliko Lubaale tumuyimbira buyimbizi ne tumubira n'akola emikolo gyonna Lubaale n'akulagirira gye bakuzaala ekyo bwe kikolebwa kiti kirina buzibu Ismail Kivumbi Erakaayi ndagirya ku ddagala bwenkakkanya ku bitambo njogera nnyo naaba ku gundi zino ze muyita ez'ebisiraani enkoolimbo amuzite ntinnamuti n'ebikoola by'ekiroowa ekiwamatuko olise kule eddagala eryo naabengako tekemu ku bbumba n'akati k'akabaala akalunganva wateke n'ebikoola by'omuwafu Najjuma Jovia Ebunamwaya ndoota ndi ne Paulo Kafeero jukira nti muyimbi bamweyana gyokubiri mufu Walumbe nga muyita taata nga tuli ku ttooyi enkadde omuli ekikolo kino nakizzeemu Mulinde Valentini Omutoolo ndoota ndi ku ssomero kitambo kyewa mu Kaheeru ne bannange tusoma nga mbasinga era bw'onookola ekitambo kino ogenda kugaggawala mu kiko basinge era ndoota ndi mu kyalo
ng'enju ya muganda wange eyidde munda mukka ye nga tafa Lubaale baamwokya byaliyo ne babyokya Mukiibi Asatu ndoota ndi mu kyalo okuloota mu kyalo Lubaale abakugamba ddayo mu kyalo osamire ozimbe n'essabo ge makulu kudda mu kyalo nga mbuuka emyalo eminene nga ndi n'emikwano gyange kino era baagala ozimba essabo lya Muwanga era olaba bwakyusiza amannya nakizeemu wali naye kati era akizo kati yeeyisa ate Mukiibi Asatu bwandaga enfudu eziva mu mazzi era nalaba sseŋŋange nga bwampita nti kityo bwe ndaba ente ennyingi eziva we yali nga bwe mugamba bwe zigenda okuntomera genda osamire amayembe geewamu omwami ng'ayimiridde ku kiswa nendaba omwana gwengo gyali nembaka omuggo njukube nnyiniyo ne zitambula n'ente mulina n'omusambwa gw'amayanja mulina enkata y'abaana abaazaalibwa bawala n'abale nga yazaalibwa n'engo Lubowa emmagaanyi ndoota ensanafu mu kibbo mu kkubo nga nnyingi jjembe lya namuzinda ziri kuggwa sirina wempita ligenda likulemese n'abakyala nga ne waakawambwa nga waliwo abayaaye n'embuuka abayaaye bamweyana n'embuuka oyo kibuuka yabuusa n'enso ndoota abakyala aba UPDF ku luzzi basirikale mayembe makazi gatabuse nga ndaba ndikabangaliza poliisi era abo bonna basirikale mayembe ago mayembe si bingi nnyo ge gakuluma era n'ebisulo n'emunyenyo jabbiraba genda osoma akatabo kange ensali enenyiza ya Lubaale amayembe era n'ebibagawanga n'ebibagabuuza ebibuuzo Serumage Kabowa nine ebbala mu mugongo liti erya bbulaaka nga liri gwe musisi ero lya musisi Lubowe Magonjo ndoota ndine mwannyinaze Blenda nga bwe mubanja oluggi nga bwe tuyomba bule oyina muzimu mukazi gwakwata ebintu byagwo ennyumba yagyo ne bagimenya era gwagala era gufaanagana ne mwannyuka amannya zaawo ebintu muzimu mukazi gulina faananye guti amanya Ssaalongo Kalule ekireka bbira ndoota abawala babiri mu byeru ne bampa stiruwaya nga bwe ŋŋamba bwe bampadde obugagga omuzimu jjajja ogwokubiri gwagala ogusamire Lubaale waagwo omuzigule alimu eddogo ofune emirembe ye stiruwaya erimu eddogo mpanga Kasowole agendamu olulimi lw'enkoko ye era nziramu nga bwe natandikidde yazaalibwa bwalimu bwakiwanuka musooke Kasiwa agendamu Kasowole omuzaale naye bw'aba owa Lubaale tagendamu ebyo nga bw'onoogamba nti Muwanga Lubowa ejjembe Lubowa libone Kasowole waalyo asibwa akaswera akato Nambaga abeera ne Kasowole kanawandagala akato kemusiba n'emiddo gye temugenda nnimi naye nga yazaaliddwa mwana yazaalibwa obuzaalibwa agenda mu ssebo Godi Sekyanzi ntomerwa wuziza Nabbubi nga ntambula abalongo babanja ki abo balongo bakubanja obasibe obazzeewo era ebaluusa wuzi nga zikutomera bakuwuuka kujjula mu nnyumba ebyetisse bikenembi munyeera owulira obuluulu background baaliwo ne baboonoona baagala obasibe obazzeewo era ne asima ajja kukukwata abalongo baba bannange empewo teyinza kubanja kyetaalira era nakibaddamu na wiiki ewedde empewo jjajjaawo akubanja ekyeyalina ne mubyonoona abaddawo ne mubyokya ne mubisuula ye kugamba nti mpe ebyange naliwo empewo teyinza kubanja mmotoka nti ogende ogizimbire oba kalina ye yagala byalina omusajja atakuzaddeemu mwana tayinza kubanja mwana omukazi gwotabaddeeko naye toyinza mubanja nti oyo mwana wange tekisoboka okujjako ng'oli mulalu era empewo okubanja ekintu kiba kyaliwo gwoba muzzukulu
jajja akulaga sebo funa kuwuziza nabbubi ezo oziteekemu ku lweza n'akatiko ono abengako. Yasiini ekalaki ndoota omusawo wa Lubaale anywa emmindi tinaawe ogenda kuba kuginywa oli musawo ng'ate bwenfuuwa bwafuuwa omukka nga gweyongerayo nga bwembejjagala oliko empewu zaagala omuzimu gunywenga ku mmindi yaagwo. Twabadde basatu, omuwala, omukazi n'omusajja. Ekitegeeza nti ewammwe mweyinza okubeera nga muli abaliko emmandwa nga muwera abasatu. Obudde no tebuntwalaganya. Zino ebibuuzo nina kamaala ng'akaabasoga naye banna tebinyumidde nnyo leero nga bulijjo bwennyumirwa kubanga byonna mbize mbijja nabiranda nina ekingugumula amagulu ekiro nga ne kitambo kyewa mu kikoli. Muhammadu Serwanga ndooto omusota ogulimu ebyeru n'ebiddugavu mu bulago mu kinnya ng'aguntunulira ejjembe lya lubowa lyagala oli wange liddewo erigenda mu mutwe gw'enswera erimu ebyo. Alikkiriza embuya basiba batya abalongo mu Kinnarwanda basibwa maliba. Tugula embuzi enjeru tujjako eddiba ne tulyanika ne tuliwalako obwoya bwonna mwe basibwa n'emiddo egy'Abanyarwanda gye mukozesa. Temubula binyalu, temubula bijanjaalo byammwe, ebishimbo, temubula bulontungo n'enkoko era zitezizibulako ng'eno bwe tuzikozesa n'obusa n'ebirala byesijja kwogera n'enzuzi ne basibwa bulungi nnyo mu maliba, si mu ngoye, si mu mbugo oba embuzi eyabitanga. Naye batya bwe baba balenze eba mbuzi njeru, bwe baba bawala mbuzi njeru enkazi oba eyabitanga black and white. Sebugwawo buli lwe neeyambula sapatu ziremera mu bigere muwango muwe ebibye bwe zivaamu zeegalika bwe ntambula zaagala kugwa kigwo njaga kugwa n'engoye zeefunya. Samira Muwanga ayagala bintu bye Muwanga nsembyayo Kalebu ndoota ntudde emabega w'abakyala basatu ogwo gwe muzimu jjajja owookusatu mukyala ng'ennyonyi z'amagye zitunoonya nga bwe tuŋŋamba tuveewo awina n'amayembe gakubanja lubuulwa ejjokolera nkoko ki esiba bakasoowole w'abalongo nakyogedde dda balimu ki buuza omukazi kiki bubonero ki bwe yasembya sembyayo kazi bwe ndoota nteeka eddagala ku malaalo jamalo gajjajjaawo galiko eddagala nga bwe nnengera omuntu mu lusuku nga ssennyonga naŋŋamba emisinde ninnya waggulu ku mirabba gy'enju amayembe balalo gamugeetaga kujjako eddagala ngenda ne muwa ssente twala ssente bakugireko eddagala ku malaalo. Najjuma Saale Gayaza nazaala mu Mulango omwana asoosa akabina oyo mbituddemu munnange ebyayo sibimanyi ebyo sibimanyi nkomye wano mbadde Ssemwanga Kivumbi bantu balamu tusinkane wiiki ejja Mukama omwezi ogujja nga Mukama akkiriza benyiziza mu tusonyiwe naye njagalayo ku bibuuzo ebivaako essomo n'abalala musigule akatabo ebirooto by'embuyaga weekali kaddamu Ssemateeka w'Abasamize ebintu bino mu ebiri gula akatabo omuganda taggwayo entendeka ya Lubaale ensalya n'ennyingiza ya Lubaale ebintu ebyo bannange mu ebiri mwesomere mumanye. Weereza ebibuuzo 0772 56 34 oba 07 56 34 mu bufunze tokera kunkubira nti bantu balamu mpa mzire ebibuuzo mbiddamu ku ssaawa 9 oba mukyala wange oba mwannyinaze awo nensobola okuyamba. Simu ezo nzibawadde ne ku WhatsApp ku YouTube kwebiri genda ku YouTube